بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الذي هو الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد هو الله الخالق البارع المصور ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. amatendo amalungi amajjuvu tugatenda nenanyini kututandikawo Allahu subhanahu wa ta'ala, oyo omusaasizi ow'ekisa ekingi ate era omugabirizi, nannyini kutugabirira na buli kyonna kye tuyitamu nakyo mu bulamu buno obw'edduniya. Bingi biyinza okujja ng'ebizibu mu bulamu bwaffe ne tulowooza nti Allah yatwerabira, bangi ne batuuka okuva ku mustawo omutuufu oba ne batuuka okuva mu kkubo eggolokofu ne badda mu bubuze nga bayaayaana okufuna ebirungi by'ensi eno, ne beerabira nti buli kyonna ekibatuukako mu bulamu akadde kennyini ke kibatuuseeko bwe kityo bwe kyali kirina okubeera. Wenna bw'owuliranga omutima gwo gunafuye okusinziira ku bizibu by'oyitamu, jjukira embeera gye wayitamu ennungi, era bw'omala okugijjukira weekakaseeko nti bino ebizibu by'olimu olwaleero ke kabadde akaseera kabi akatuufu ng'embeera ennungi gye wayitamu emabegako bwe kali akaseera kayo akatuufu. Abalungi ab'ebitiibwa, tukimanye nti ebbanga lye tumala nga tuli ku nsi kuno tuyina kubeera nga tugezesebwa n'ebyo byonna nannyini kututonda bye yatuteerawo tuyite nabyo mu bulamu buno obw'ensi. Na bwe kityo embeera yonna bw'ebeeranga ekkaluubiridde, teweekubagiza, tonakuwala, beera musanyufu ogambe nti alhamdulillah, eno naye akaseera kayo katuuse, nsaba Allah abeere ng'agimpisaamu bulungi, musabe nannyini kugikuleetera. Teri nsonga lwaki otunuulira abo abantu obuntu, teri nsonga lwaki otunuulira ebyo ebitonde. Olina omusanga mu ssabo agenze kufuna majini gamuyambeko mu kumufunira obugagga. Ebyo byonna tebirina makulu. Omulungi w'ekitiibwa ekirina amakulu kyekyokubeera ng'okkiriza nti embeera eno ekutuuseko mu bulamu eyina nannyini kugireeta, gw'oba ogikwasa, gw'oba ogirekera biidhin tabaraka wa taala, ye agenda kubeera ng'agikumalira. Ye kyayagala oluvannyuma lw'okuba nga agikuleetedde, ayagala kulaba wagyoddukira, wagyoyaayaanira okusobola okubeera nga ofuluma embeera eyo gy'osinkanye biidhin tabaraka wa taala. Kale omulungi w'ekitiibwa wenna, beera mugumu ate beera mugumiikiriza, ate era ogumiikirizise n'abalala bonna abali mu mbeera yonna ekaluba olwaleero gye bayitamu biidhin tabaraka wa taala. Nkwaniriza omulungi w'ekitiibwa mu musomo gwaffe zibuka amaaso. Olunaku olwaleero ziri ennaku 4, tuli mwezi gwa Shawwal, omwaka gwa 2039 ku kalenda yaffe ey'Obusiraamu, era nga ziri ennaku 18 eziyise ku mwezi ogw'omukaaga 2018 ey'eno kalenda ya Grigore. Nkwaniriza omulungi w'ekitiibwa, olunaku olwaleero tukomyewo ne chapita yaffe eya 27. Tukyagendera ddala mu maaso ne chapita yaffe eno biidhin tabaraka wa taala, era nga tuli ku mutwe ogugamba nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nkakasa nti omulungi w'ekitiibwa wenna omaze okubeera nga weeteekateeka, era tubeere nga tugenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Wabula nyongera okujjukiza ku YouTube channel yaffe eri mu mannya gazibuka amaaso lectures, osobola okubeera ng'oyitayo
n'ofuna emisomo gyaffe gyonna egyakulembera okutuusiza ddala wano we tuli olwaleero. Ate era bw'ova ku YouTube channel yaffe eyo ate ogendeko ne ku Facebook page yaffe naye eri mu mannya ge gamuzibuka amaaso lectures biidhin tabaraka wa ta'ala. Ate butereevu ojja kubeera nga emisomo gyaffe gyonna ogifuna biidhin tabaraka wa ta'ala. Ate omulungi bw'ekitiibwa nga tugenda okubeera nga tutandika omusomo gwaffe nga bwe twasuubiza mu episode yaffe yali eya 56 ne tugamba nti bwe tunaba tukomyewo mu episode eya 57 tugenda kubeera nga twogera ku takbirat ezikolebwa oba ku bigambo ebyogerwa ku yawmul Eid biidhin tabaraka wa ta'ala. Era olwaleero bwe tugenda okubeera nga tukikola mu episode yaffe eya 57 biidhin tabaraka wa ta'ala. Wabula nga sinaba kubeera nga ntuukayo nyongera okubeebaza mwenna abalungi ab'ebitiibwa Allah bye yasobozesezza okuba nga musiiba, ne mbebaza era nsaba Allah akkiriza okusiiba kwaffe kwonna. Ate era okwebaza okw'enjawulo kugenda eri buli yenna eyasobodde okukwata mu nsawo n'owagira enteekateeka yaffe eya Ramadan program gye twatuuma Super 4. Wano nno nga tubadde tusiibulula abasiibi mu mizikiti egy'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lino Uganda. Era ne tutakomaawo, Sande yaffe yasembyeyo ne tubeera nga tusibayo ettu erya Eid ne tuliwa abo abeetaavu. Wallahi abantu beetaavu nnyo nnyo nnyo. N'omuntu gw'obadde olaba mu kkubo ne weesiimisa bwe kituuka ku mbeera eyo, amazima gennyini bangi batuukiridde ne batugamba nti wallahi mbadde simanyi nti ne Eid ngenda kugirabako. Naye Allah n'abeera ng'ayisirizza ku ttu lyaffe, abantu bano ne tubeera nga tubasiibulula. Nkakasa buli muntu wenna n'oba wakutte siringi 10 n'okiteeka ku nteekateeka eno, nkwebaza okusooka, ate era ne nkakasa nti biidhinillah empeera yogenda kubeera ogisange wa Allah subhanahu wa ta'ala. Buli yenna yeetabise mu nteekateeka yaffe eno gye twabadde nayo programu yaffe eno nga zibuka amaaso team, mbeebaza abalungi ab'ebitiibwa, mbeebaliza ddala. Kakati mulindirire enteekateeka yaffe ya Eid Adhuha. Tugenda kubeera nga tusala Eid Adhuha oba Eid Dhuhiya. Naddala bannaffe abatali wano Uganda naye nga wandyagadde okusala ennyama eyeegase abantu abali wano e Uganda, ate naawe ofune empeera kubanga ekkakatako, kubanga olimu abo basobola okubeera nga basala naye kyotalina ye access ey'okusala. Naye omukisa tugutaddewo nga bwe tubadde tukikola mu nteekateeka zaffe eza Ramadan, bwe tugenda okukikola mu nteekateeka eno ya Eid Dhuhiya. Era tujja kubeera tulambika ensonga eno mu episode zaffe zigenda okubeera nga zigoberera insha Allahu ta'ala. Nabwe kityo omulungi w'ekitiibwa, ebigambo ebyogera ku yawmul Eid byawulwamu emiteeko giri 3. Omuteeko ogusooka gulimu takbiraati 4, omuteeko ogwokubiri gulimu takbiraati 5, omuteeko ogwokusatu gulimu takbiraati 6. Era ng'ogwo omuteeko ogwokusatu Mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam gwe muteeko gwe yasinganga okukozesa oba bye bigambo bye yakozesanga. Katutandike n'omuteeko ogwa takbiraati 4 nga gukulembeza takbiraati 2 nga gugenda bwe guti: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ezo ziweze 3. Allahu akbar walillahi alhamd. Ezo ne zibeera 4. Ogwo nno omuteeko muzibu gwa kusanga era batono abagumanyi era bakozesa naye nga nagwo mutuufu. Omuteeko ogwokubiri gwe muteeko ogwa takbiraati 5 era nga gwe tusinga okukozesa wano ewaffe Uganda, nga gugenda bwe guti nti Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ogwo gwe muteeko ogwa takbiraati ogwa takbiraati 6 biidhin tabaraka wa taala.
ogwo gwe takbirati omukaaga omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam gwe yakozesa ennyo. Kakati ogwo takbirati 5 gwe guno fe gwe tukozesa ennyo wane waffe okugenda nti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Ogwo gwe buteeko gwe tusinga okubeera nga tukozesa oguli mu takbirati 5. Abalungi ab'ebitiibwa, takbirati zino ng'emiteeko gyonna bw'ogiwulidde tegirina buzibu era gyonna gikkirizibwa, naye kisingako obulungi kwe kukola ekyo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam kye yasinga nnyo okwettanira kyekya takbirati omukaaga okugenda nti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar ezo nnya Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Okulembeza takbirati 3 no wakati noteekawo takbirati emu nobeera ng'ofundikira ne takbirati 2 biidhin tabaraka wa taala. Tujjukire takbirati zino tetuduumirwa, tetubeerako imaamu, tetuzikola mu jama. Takbirati zino ozikola sekinnoomu bw'otuuka ogenda okusalira esswala ya Eid tuula wootudde tandika oyite takbirati zo. Naye mwana wattu kikolebwa abantu bangi nabankubadde kyaliwo ku mulembe gw'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Olina akwata akazindaalo n'atandika okuduumira n'ayogera, wamala okwogera naawe noddamu, naye naddamu n'ayogera naawe noddamu. Ekyo nno omwana wattu kiramulwa nti bidia biidhin tabaraka wa taala. Byonna tulina okubeera nga tubitegeera mpola mpola insha allahu taala. Butereevu ate muganda wange omulungi wano wensaba tubeere nga tusimbuka tugende mu musomo gwaffe gw'olunaku olwaleero. Nkwaniriza nate mu episode yaffe eno eya 57. Omulungi w'ekitiibwa, bwe twafundikira episode yaffe eya 56 twafundikira ne ssuula al-Fatih. Essuula eno yana 8 mu Qur'an, nawe waawo nti ensobi yakolebwa okusinziira ku kitabo obaolyawo kye twajjamu ekitundu ekyo ky'omusomo mu episode yaffe eya 56. Twayogera erinnya lino ery'essuula mu bukyamu ne tuliyita surat al-Fath naye nga yali surat al-Fatih. Al-Fatih si al-Fatiha wabula al-Fatih biidhin tabaraka wa taala. Nabwe kityo bwe wabaawo ensobi yonna ebeekoleddwa mu misomo gyaffe tukusaba obeere nga nate otutuukirira insha allahu taala tubeere nga tugigonjoola mu episode ebeegoberera insha allahu taala. Butereevu bwe twafundikira ng'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam amaze okubeera nga asimbuka okuva mu kitundu kino eky'e Hudaybiya era ne boolekera Madiina, era banatera okutuuka e Madiina essuula eyo al-Fatih nebeera nga yakka ku mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Oluvannyuma lw'akaseera abasiraamu baali bamanyi nti baali baluuzinze omulundi omulala, wabula obubaka bubuka ku mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atyo Allahu subhanahu wa ta'ala nga nnyonnyola abasiraamu bano babeere bagumu nti era nga bwe baali bawangudde embeera eno bwe bati abasiraamu baddamu amaanyi era ne bamanya nti olutuuka ewaka ku butaka ekiddako kubeera nga banoonya way forward ku nsonga eno. Mu kaseera kano nga tuzze ku katono nnyo emabega, omusajja oli gwe baali bayita Suhail gwe twalaba eyakola endagaano eno ey'e Hudaybiya n'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yali azze ne mutabani we, nga mutabani we ono yali alina ekigendererwa mu nniya ye ey'okubeera nga yeegatta ku mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam oba okwegatta ku busiraamu. Wabula olw'amateeka agaali gasayiningiddwa nti omuntu yenna okukyusa enzikiriza, yali alina kusooka
kubeera nga akkirizibwa abantu be okubeera nga ayingira obusiraamu oba okumuta agende n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yali alina okubeera nga akkirizibwa abantu be alyoke abeere nga amwegattako. Kakati bw'ati omusajja ono mutabani wa Suhail n'abeera nga yawalirizibwa okubeera nga teyegatta ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabwankubadde yamubuulira era n'amulaga nti nze nange mbadde nzize kubeera nga nsiramuka. Tujjukire ono mutabani w'omwami ono Suhail ye musajja yali awakanya omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bwe twalaba ku ndagaano eyo gye baakola. Naye mutabani we yakulukusa n'amaziga, bw'ati omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti wange gwe Abu Jandal, beera mugumiikiriza, beera mukkakkamu. Allah agenda kubeera nga akuteerawo obuweerero, agenda kubeera nga akuteerawo obufulumiro, era ogenda kufuna ekkubo erigenda okufulumya mu ekyo. Era n'abalala bonna abali mu mbeera efaanagana gy'olimu, gwe teweeraliikirira, kyonna Allahu subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga akikumalirawo. Ye Allah amanyi ebyo byekusise. Era bwe batya abasiraamu baatuuka okubeera nga boolekera okudda e Madiina, wabula nga bagenda si basanyufu. Naye oluvannyuma lw'okufuna amawulire gali, oluvannyuma ate baasanyuka era bunnambiro baakakasa nti endagaano eno bwali buwanguzi eri ku sayidi y'abasiraamu, so si ku basajja bali Abakuraishi, nabwankubadde bo baali balaba nti Abakuraishi baali bebanyigiriza, bali abasinza amasanamu. Era mu kaseera kano abo bonna ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaze okutuuka e Madiina, yatandika okufuna abo bonna abaava e Makka nga tebakkiriziddwa, abo bonna abadduka mu mikono gy'abazadde baabwe, abadduka mu mikono gy'abakama baabwe, abadduka mu mikono gy'ababakulembera, bonna yalagira babeere nga baddayo okusinziira ku ndagaano gye baali bakoze. Era bwe yatyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bunnambiro mukadde kano yeyolekera oba abasiraamu bano yabaleka babeere nga bagenda. Kakati nga bino byonna weebiri, bw'atyo Allahu subhanahu wa ta'ala n'abeera nga yassa obubaka ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n'amugamba nti ya Muhammad, ke kaseera obeere ng'osaasaanya obubaka bwo eri ensi yonna. Gwe ekigendererwa kyo si kya duniya, si kya Madiina oba Makka yokka, wabula ekiruubirirwa kyo kirina kubeera ku nsi yonna. Obubaka bwo bwe twakussaako bwa nsi yonna. Bw'atyo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalina okukola enteekateeka ku nsonga eno nga Allahu subhanahu wa ta'ala bwe yali amutuusizzaako obubaka ku nsonga eno. Bw'atyo mbaka sallallahu alaihi wasallam yayita basahaba be yali yeesiga ennyo, nga ekiruubirirwa era tageti ye yali yakutandikira ku abo abakulembeze abaali baliraanidde Madiina oba ab'ebibuga ebyali biriraanidde Madiina, oluvannyuma babeere nga basaasaana. Mu kaseera kano ng'ekiruubirirwa kyali kyakutuusa busiraamu ku buli ssekinnoomu abo baali babuwulira, kati obubaka bubatuukeko nga buli special. Waliwo omusajja gwe baali bayita Koslowis, era omusajja ono yali mu bwakabaka bwe baali bayita obwa Sasaniya, bwali mu kitundu eky'e Iran. Omusajja ono kigambibwa nti yafuna oba yagenda ku bwakabaka buno mu mwaka ogw'ebitaano-mu-9 okutuusa ddala mu mwaka ogw'olukaaga-mu-28, era yafa olunaku lwali omwezi gwali gwa 2 mu lunaku olwa-28 omwaka gwa 628, era nga yafiira mu Iraq. Naye omusajja ono eyali mu bwakabaka buno obwe Sasaniya gwe baali bayita Koslowis, bamutuusako obubaka, era y'omu ku abo baasooka okubeera nga batuusibwako obubaka okuva eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ng'ayise basahaba be be yali yeesiga, be yatuma ku missoni eno ey'okubeera nga batuusa amabaluwa eri abo bonna bakabaka oba abakulembeze ab'ebitundu byali biriraaniddewo. Kakati omusajja ono Koslowis bamala omutuusaako ebbaluwa, bw'amala ogiyisaamuuko amaaso, bw'amaze ogimusomera,
tiyayagala bigambo bye yawulira era n'atandika okujeregerera n'okukkakkanya ebigambo bye yali awulidde, n'atandika n'okuvuma amalala ge yali ayina, n'atandika okwewuunya mu ngeri gye yeewuunyamu ey'amalala. Kati bano abasiraamu biki bino bye bampa? Amakulu nti yagezaako nnyo okubeera nga akkakkanyiza ddala ebyo bigambo bye yali afunye mu bbaluwa, era yajeema n'agaana okukkiriza. Mu kaseera kano obusiraamu bwatandika okukula nga bukulira ku sipiidi eya yiriiri, newankubadde bangi mu ntandikwa balaba nti endagaano eno yali ebanyiga, naye bwatandika okukulira mu sipiidi eya yiriiri. Era abantu mu Makka baali bafunye eddembe ery'okusinza Allahu subhanahu wa ta'ala n'okukola emikolo gyonna egy'obusiraamu okwetoolola Kaaba mu kyererezi amakulu nga balina eddembe erikola byonna nga tewali abakuba ku mukono. Bino nno byayongera abasiraamu amaanyi okusinziira ku mateeka ge baali basayiniize agaali eg'emyaka 10. Era abo bonna omubaka Sallallahu yali asindise okuva e Madiina babeere nga badda e Makka. Abaali bavudde e Makka nga tebalina permission okuva mu bakulembeze oba mu bakulu abaali babatwala, nga bamaze okubeera nga batuuka tebaabandaala mu kibuga Makka, wabula bonna beekolamu omulimu ne bagenda ku mbalama z'ennyanja. Kakati bwe batuuka ku mbalama zino ez'ennyanja ne bajja beegattibwako abavubuka oba ebibinja ebirala eby'enjawulo, naye nga bonna baali mu kisinde eky'abasiraamu. Era ebibinja bino byatandika okuyimirizanga n'okukwata emmali y'Abakuraishi nga bagenderamu n'okubatiisatiisa. Bo e Makka tebaabandaalayo, wabula ne batandika okwekolamu omulimu okukwata emmali y'Abakuraishi nga babatiisatiisa, nga balinga ababeesasuza, lwaki mwatugyayo eri oba lwaki mwasaba tuveeyo. Kakati abavubuka bano bonna Abakuraishi bamala okutegeera nti abavubuka bano batandise okukola effujjo ku maali yaabwe, bo nga Abakuraishi emaali eno yali eva mu mawanga ag'enjawulo ng'ereetebwa mu Makka okubeera nga bagendereddemu okukola obusuubuzi nga bwe tuzze tubiraba. Abavubuka bano oluvannyuma abasajja Abakuraishi baasaba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bamugamba nti kale tukusaba abavubuka bano obeere ng'obatwala, tukusaba abavubuka bano babeere nga bakomawo eyo e Madiina basobole okubeera nga oba oliawo bakwegattako tuwone ekibambulira kyabwe n'effujjo lyabwe lye batukolako. Tetugenda bakubanja kasita banaabeera nga bazze. Bw'atyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakkiriza, kubanga bo baali bakyesabidde, kitegeeza yali tamenya endagaano. Era abavubuka bano ne bamala ne bakomawo ne beegatta ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abantu mu Makka, abantu mu Madiina baayongera okwagalana, obusiraamu bwayongera okugaziwa mu supiidi eya yiriyiri. Abasiraamu baayagalana nga beetunuulira ku byenyi n'eddembe lye baali bafunye, nga mu butuufu balabira ddala nti entalo ze baali balwanye baali balina kye bafunyeemu. Era abasajja bali abavubuka abaagobaganyizibwa okuva e Makka abaali bakola oba abaali bakwata emmali y'abasajja bali Abakuraishi naye nga tebagikwata kugibba, wabula nga bakikola kubeera nga babonyaabonya Abakuraishi bano abatakkiriza. Bwe batyo nga bamaze okwegatta ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abasiraamu abaali baasigalira e Abasha oba e Ethiopia abagendayo era abaasookera ddala okulamaga nga bwe twabira mu episode zaffe ze tuze tukuba amabega, nabo baamala ne bajja bonna ne baggwayo ne beegatta ku basiraamu abaali mu Madiina ne mu Makka. Buli omu yali ayagala we yabeeranga, kubanga buli wamu waliwo emirembe egy'okusinza Allahu subhanahu wa ta'ala. Era ennamba y'abasiraamu yeeyongera okukula, abakkiriza yeeyongera okukula mu Madiina ne mu Makka.
nebeera ng'ekubisibwamu emirundi n'emirundi. Ku kino ng'Obusiraamu bwongedde okubeera nga bugaziwa mu kaseera kano akaali akatono ddala mu mwaka guno gwennyini, nga n'Abasiraamu mu mwaka gwe bali bakkiriza okubeera nga bagenda e Makka mu kulamaga tegunnaba kubeera nga gutuuka. Guno gwennyini omwaka ogwo baakolyamu endagaano ng'Obusiraamu budduse ku sipiidi ey'eyiriyiri. Lwaki olunaku lumu musajja mukulu Khalid ibn Walid n'afuluma mu nju ye esangibwa mu Makka, n'ateekateeka entwala ye ey'olugendo, n'akwata ensolo ye gy'agenda okutambulirako, n'agibibagala, n'ayolekera olugendo. Kaakati Khalid ibn Walid ayolekera olugendo okufuluma Makka. Tumujjukira bulungi nnyo no Khalid ibn Walid, era nga yali ekinyusi eky'okuwangula Abasiraamu mu lutalo luli olw'e Uhud nga bwe twabiraba. Era yali musajja mulwanyi ng'Abakuraish bamwesiga mu nsonga eyo. Bw'atyo Khalid ibn Walid, omusajja ono omuzira mu Bakuraish, ng'atandika lugendo lwe. Kakati aba ali mu kufuluma Makka ng'agenda mu lugendo lwe, ajja sinkana n'omusajja mukulu gwe bali bayita Amir ibn As, bwe tujjukira obulungi eyali omusajja omugezi mu basajja bano Abakuraish abaali batakkiriza. Era bwe tujjukira oyo Abakuraish gwe baasindika e Abasha oba e Ethiopia agende eri kabaka Najash okubeera ng'ayogera naye kabaka oyo ate oba agobaganye Abasiraamu baali bawaŋŋangukwidde mu ggwanga lye okuviira ddala ku lusenka lw'Abasiraamu olwasookera ddala. Tumujjukira bulungi oyo omusajja yali omugezi era yayogera ne kabaka oba omu ku abo abaali balina okwogera ne kabaka gwe baali bayita Amr ibn As. Kakati ono Amr bw'atyo basinkana ne Khalid ibn Walid, nga Khalid ibn Walid yeebagadde ensolo ye kuliko entwala egenda omuyamba mu lugendo luno lwe yali agendamu. Bw'atyo Amr ibn As kwe kubuuza, ng'abuuza ono Khalid ibn Walid wa gye yali alaga. Mu kaseera kano ono Amr ibn As yali takyabeera mu Makka, wabula yali akomyewo bukomi, ng'era amakanda gonna yali yagazza eri e Habasha oba e Ethiopia, era yali yakakomawo okuva e Ethiopia ng'azzeeko mu Makka, nga naye mu lugendo lwe luno lwe yalimu lwali lwakubeera nga ayolekera mu lugendo olw'enjawulo okusinziira ku kabaka Najash eyamusikiriza era n'amusindiikiriza mu ngeri ennungi, n'amuwa n'amagezi, n'amukonvinsinga okubeera ng'ayingira Obusiraamu. Bw'atyo Amr ibn As yali afunye ekirowoozo ekiyingira Obusiraamu mu kaseera kano, ng'era naye ali mu lugendo lw'okwolekera e Madiina. Kakati wabuuza Khalid ibn Walid n'amuddamu nti yali mu lugendo lwe olwali lumwolekeza e Madiina. N'agamba nti kakati olugendo oba ekkubo lyamaze okweyerulwa, lyayeruddwa bulungi, era ddala omusajja amazima gali nti nabbi wa Allah, era ndayira Allah saawa eno ndi mu lugendo lwange ngenda kusiramuka, teri kulindiikiriza kubanga sirina budde bulala bwe nnyina okujja ku kati. Bw'atyo Amr ibn As naye kwe kumuddamu n'amugamba nti nange olugendo lwange luno okuva e Abasha okutuuka wano wendi ddala ndi mu bigere bintwala Madiina, era ndi mu kugenda kusiramuka, ngenda kusinkana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abasajja bano abaali omuwaŋŋuli mu basajja bali Abakuraish abaali batakkiriza nabo baali beeyerudde nga balabye ekitangaala, nabwankubadde abasajja bano baali bazibu nnyo
nalwankubadde abasajja bano baabonyaabonya nnyo n'okutigomya obusiraamu n'okubuvumirira mu kaseera kano baali bamaze okukkiriza n'okulaba ekitangaala. Era abasajja bano bombiriri baayolekera okugenda e Madiina, wabula bagenda okutuuka baatuuka beeraliikirivu nga beeraliikiridde abasiraamu okusinziira ku ebyo baali babakoze emabegako ddala, naddala mu lutalo olw'e Uhud. Bwe batyo batuuka eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Amri ibn As kwe kujja eri omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amugamba, ya Rasulallah, ddala ebyonoono byange, emitawaana gyange gyonna gye nakola eri obusiraamu binansonyiibwa oluvannyuma lw'okusiramuka kwange, oba ngenda kusigaza n'ebyo ebibi byange nalwankubadde n'abansiramuse? Bw'atyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwe kumuddamu n'amugamba, ya Amr ibn As, obusiraamu, omuntu yenna alangiridde obusiraamu n'afuuka omusiraamu, ebyonoono bye byonna bimusiimulwako, na buli kyonna kye yakola, na buli kyonna ekyayitira ku mukono gwe nga kyali kikyamu kimusonyiibwa, n'abeera ng'omuntu yakamala okukola hijja. Mu kaseera kano endagaano eno ey'e Hudaybiya eyali ey'emirembe wakati w'ebibinja byombiriri, ekibinja ky'abasiraamu n'ekibinja ky'abakuraishi abaali batakkiriza, eyali yakumala myaka 10 nga bwe tukimanyi. Era kino kyali kitegeeza nti abantu bangi baali basobola okutambula okuva mu bitundu byonna eby'obuwarabu ne bakyalira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Madiina, kubanga baali free. Era abantu bangi bakkiriza obusiraamu. Era ne Amir ibn As wamu ne Khalid ibn Walid nabo ne basiramuka. Allahu akbar. Abo nno nga baali basajja nabo emwanguli ku saidi y'Abakuraishi. Era mu kaseera kano ke kamu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalagira n'agamba nti kati obubaka bulina okweyongerayo okutambula mu nsi ez'enjawulo. Liyongera okusindika obubaka obw'enjawulo ne basahaba be yali yeesiga ng'abawa amabaluwa babeere nga bagatwala eri bakabaka abaaliwo mu biseera ebyo abaali bafuga amatwale agaali amanene. Era kigambibwa nti Allahu subhanahu wa ta'ala oba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti Allah yansindika ng'omusaasizi eri abantu, na bwe kityo mu busaasizi bwange nsaba otwale obubaka buno okuva gye ndi ng'obubaka bwa Allah oyo alina obusaasizi. Nsaba otwale obubaka bwange buno, oba nsaba mutwale obubaka bwange buno eri abo be mutumiddwako. Era emikisa gya Allah gibeere gye muli. Era kigambibwa nti mu kaseera kano omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajjukiramuuko ku byaliwo emabegako. Yali mu kaseera kali ak'okusima omukutu mu lutalo luli olw'e Khandak, obumyansa 3 ne bumyansa nga bubwatukwa n'eggulu ne bwakira ku lwazi oba ejjinja erimu eryali diri mu kkubo ly'omukutu. Ejjinja lino ne limentuka lyonna ne liggwawo. Eryo eryali likaluubiriziddwa abasiraamu okubeera nga bajjawo. Era obumyanso buno omubaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti bwalaga okukula n'okugaziwa kw'obusiraamu mu maserengeta ebuvanjuba n'ebugwanjuba. Era n'agamba nti bunnambiro obusiraamu bugenda kusaasaanira ebitundu byonna
ebyenjawulo mu nsi eno. Era mu kaseera ako omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'asindise ababaka baayolekera buli omu gye baali bamusindise. Kakati bwe tudda ku Abu Sufiyani gwe tumanyi obulungi yali omukulembeze w'Abakuraishi mu kaseera kano, yali ye yatambuddemu dda ng'ali mu bitundu ebyenjawulo eyo, yali agenze kubeera ng'asuubula. Era Abu Sufyan mu kaseera kano yali Siriya oba mu kitundu kino eky'e Siriya, ng'era ekitundu kye yali gaali matwale g'abasajja Abalooma, Abalooma abaali bava ebuvanjuba bwa Looma. Era oluvannyuma ekitundu ekyo oluvannyuma kye baatuuma Byzantium. Era mu kaseera kano obwakabaka buno eyalimu nga kabaka baali bamuyita Heraclus, ye yali omukulembeze waabwe ow'obwakabaka buno, yafuna ekirooto. Era oluvannyuma ng'afunye ekirooto yayita abasajja bonna abaali abasumba. Kigambibwa omusajja ono yali akulembera obwakabaka buno, Firiwaaya yali mukulembeze w'Abakatuliki mu kadde kano abaaliwo mu kitundu kino. Bw'atyo ng'ayita abo bonna bonna abasumba oba abakulembeze mu biti ebyenjawulo nga ye omukulembeze waabwe ow'oku ntikko, ng'abayita ng'atandika obbannyonnyola ku kirooto kye yali aloose mu nnaku ennyingi, gye yali alina okusinziira ku kirooto kye yali aloose ekyali kimutiisizza. N'agamba nti ndabye ng'obwakabaka bwaffe bugwa era nga waliwo abantu abaali abawanguzi, naye ng'abantu abawangudde si be baali oba tebaali mu abo ab'enzikiriza yaffe. Kitegeeza nti obwakabaka bwaffe bugenda kulumbibwa. Era omusajja ono era akkiririza nnyo mu birooto, era ng'ebirooto bye byonna bye yalootanga byatuukiriranga. Era mu kusookera ddala yalowooza nti abasajja bano bagenda okuwamba obwakabaka bwe, bagenda kubeera baju, be bagenda okubeera nga batwala obwakabaka bwe, era be bagenda okumutta, babeere nga baddiza obwakabaka bwe okusinziira ku kyoto kye yali aloose. Omusajja ono Heraclus bw'atyo n'agamba nti nina okubaako ne kyetukolawo, oba tulina okubaako ne kyetukolawo okusobola okubeera nga tuggusa ensonga eno. Era waaliwo Abawarabu abamu mu kibuga mu kaseera kano nga mu abo mwe mwali ne Abu Sufiyani. Bino byonna bimaze okuwulikika, bitegeerekese bulungi. Abasajja be beewuunya nnyo ne batya ne bagamba mu butuufu obwakabaka bwaffe buggweewo mu ggwanga lyaffe lino? Nedda, tulina okubaako ne kyetukola eky'enjawulo. Bw'atyo mu kaseera kano amawulire gajja okuva eri gavana eyali owa Busra, era kitundu ekiri mu Siriya, n'aleeta obubaka eri kabaka ono Heraclus, n'amugamba nti mu kibuga muno mulimu abasajja Abawarabu ddala boogera ebigambo ebyewuunyisa ebyo ebiri mu ggwanga lyabwe, era ku bye mbawuliddeko bagamba nti ewaabwe waliyo nabbi. Kati Heraclus ng'amaze okuwulira bino byonna yalagira abasajja be abajaasi n'abagamba mugende mubanoonye ababoogera ebyo bye boogera, oba oliawo bwe bagenda okuvaako ensonga eno yonna okuntuukako, oba bwe bagenda okuvaako kiri kye naloose okubeera nga kintuukako. N'agamba mugende mubanoonye mubandeetere wano kati. Nga oda bwebeera oda baafuluma bagende babanoonye bamuleetere. Ate awo wetubera kubeera nga tufunikira biidhini tabaraka wataala. Tujja okuba nga tutandikira enkya mu
episode ya 5 إن شاء الله تعالى. وبارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.